Akachiko k'ebyokulonda kategeezezza nga bwe kagenda okutandika okutambuza obukongo bulaga abantu bwe balondera olunaku olw'enkya. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Paul Bukenya agamba nti kano kayamba omuntu okumanya w'agenda okulondera kibataasa okutambula engendo ez'obwereere. Waliwo bannaffe bamu abagenda polling station n'asimba ne layini n'asimbira ddala layini okumala essaawa nnamba. Oluvannyuma n'atuuka ku mmeeza kwe bagabira obukonge ate ne bamutegeeza nti nno erinnya lyo teri ku polling station eno gezaako polling station eno endala. Kyokka akkaatiriza nti omuntu bw'aba takalina asobola okulonda asinga erinnya lye lirabikira ku lukalala lw'abalonzi. Naye nga of course nga bamanyi nti ekiwandiika ekikulu kye tukozesa okulonda ye voters register. So erinnya lyo liba nga liri mu voters register ng'omanyi w'olondera ng'abalala abakoseza mu kutu gwaffe. Boba mama bewayo kunoonyeza gye n'otumukunda akalulu batotodde embeera gye bayitamu olw'okutiisibwa tiisibwa. Ensisinkano eno ebadde ku yafeesi ze Wanekololo bakulembeddwa musabawandiisi w'ekibiina kino Beatrice Kiraso era ng'ono abakalaatidde okubeera n'eriisa ejjoji nga bakuuma akalulu. Ye ssentebe wa Renewed Uganda Umaru Kalinge Nyago abakalaatidde okwewala emivuyo naddala mu kiseera kino. Ate omubaka wa Kampala Muhammad Nsereko atandise okutambula ng'atalaga ebitebe ebyobufuzi eby'enjawulo n'ekigendererwa eky'okubipereereza okumuwagira ku kifo ky'omubaka owa Kampala. Ono atandikidde ku kitebe kya DP n'asisinkana ssentebe wa DP mu Buganda Labson Kijambu n'avuganya ku kifo ky'omubaka omukyalo owa Kampala Sumaya Muhonge. Bategeezezza nti omulamwa gw'amazima n'obwenkanya bye bimugatta ne DP kubanga naye byatambulirako. Wa member wa parliament mbeba za DP elimu abantu abali honest abamazima bampagira atete bansimba ko mu abasomedde ku byafaayo bya Benedict Kiwanuka n'abasaba okubijjamu eky'okuyiga basobole okugenda mu maaso. Labson Kijambu ategeezezza nti basazeewo okuwagira Nsereko kubanga yamanyi okukwasaganya ensonga za Kampala. Aji Nsereko fenna ye mbaka waffe endo David Sekayombia ne Joel Mukera be bakusakidde eggulie lino ku lwabukedde TV. Bwata baba bafunako batano.